Tuli ku lifestyle mwebale nyo okubanga mtu gubira nze wasomali mga ati mkono nye musinzira katusubire mulurunji okay rose constructions kuziro musanvu munana munana chinana munya nsanvu mwemu chenda mutano okay kali muga ane muga manti tilo baga ati wana wachala baadiba muga ane muga ati muna mutu tulimba na hebi hebiyo katuani kile kwa side zeno mu America. Ee, olabe chatuse ku mkulu Mike Tyson. Mike Tyson yono former champion, boxing champion. Ee, abamanye bye ngumi obulunje nnyo. Miaka ja 80 Mike Tyson yali msajja muzibu nnyo mukube ngumi miaka ja 80 ne je 9. Yo mukuba sajja bacha sio kuzanya ngumi musiona no kuwangula Mike Tyson. Yo msajja muzibu nnyo ngata kubye ngumi asula ndeje. Ono mpozi yakuli ambera nunji nnyo yakulira mu mbera ya slums oba ghetto mu America yo. Ono bambi asobodde okubeera successful mu ndambu enough na celebrity nyo era yo mukuba athletes abasinga sent na dala mu muzanyo gwe bikondo ogu. Oyo currently mtendesi wa bikonde ate akwasaganya nsonga za boxing mu America yo. Ono ya mu bulamu we asobodde okubeera mu bufumbo bwa bakyala basatu era nafuna n'abaana ab'enjawulo. Naye na first born we amanyikidwa nga Michelle gola bakawo ku screen. Bambi Michelle alemedde kukurujja. Michelle akuze alemedde kukurujja abasajja baagano muwasa. Abasajja baaganira ddala. Kino kiwaliriza omukulu Michael Tyson okuvaayo n'obukadde bwa dola 10 bweddu. Millions za dola 10 zibamu obuwumbi nga 3.7 oba wano 37 billions. Tola wandi wani Uganda, owe Uganda, bo wasanga gwe musajja, gotu wala ente, muba nyankole, oba gotu wala omutwalo, muba ganda, oba gotu wala embuzi, muba konjo. Eno yeno yo mukulu Michael Tyson, akute million dollars 10 na aziteka kutebo. Eri omusajja yenna, agendo kukiriza okuwasa muwalawe. Mwala wono bambi kiwala kibibibi era bw'okiraba kibibibi ddala mutufu nibola kimundebiride kibibibi kiwala kibibibi kye kisoka kina skin nzirugavu nyonyonyo ekyokubiri kizito wa nnyo ndoza bazira kiwala bamutia kiwala kizito wa kilo 15 kino kiwala kya Michael Tyson kilo 10 kati munne omusajja abalabala mu kukieti ba wallahi nga kinzo kutira mbulire wa mu nyumba so omwalo no bambi kibadde nga kiroto kya Mike Tyson okufuwa okulaba nti omwalo n'afumbirwa. Afuna omusajja Mike Tyson afuneyo kubako abali awo naye ayitibweko Sezala. Naye munnange yakuza omwana n'amuwerera n'amuteeka mu ssente zonna. Omwana alemeddwa okufuna omusajja amujja ku luggya buli amulabako y'amudduka. Abazungu bano baagalanya abakyala bali portable tebalinga bano bafirika. Afirika bantu baganya bakazi abanene. Naye abazungu baganya abakyala bali portable era abantu bali portable mu America eyo. Oba mbazungu batunda nnyo okitegedde naye bwetunuulira ekiwala kino kinene kiringa nvubu kiwanvu kigulumivu kiringa ekiswa muganda wange kyovula omusajja kimudibiridde akitadde awo kiremedde ku luggya ali mu kulajjana nti singa ebayo omusajja omuzira kisanagamba nti nzikiriza okuwasa Michelle muwala wa Tyson ogenda kufuna obukadde bwa dola 10 era abakuba ekyeya abaana muna balona bannayuganda bazigidde ddirweyo. Genda ewa Michael Tyson yeyo omugaya Michael Tyson nzize njagala kutwala muwalawo wonanyire hey we wangu obukadde bwa dola 10 ogende wetibe ekintu kyo ekyana kiri yao nabagambe da kibi byo kiraba kibi bibicho naye si kibi nnyo kale kilo 15 ze kizitowa bwe busawa wa sementi obo busatu just omuntu azitwa kilo 15 mumanyi ayayayayaya olaba gaga ito omugaza azitwa kilo 9 ogira moti kati uno so bambi tumanyi lwacho mukaza adibide kuluja na ezimu kusonga zembade zezo boge na muwasa bera mwetegefu nyo okulabika nti ogenda kwetiba omukyalo so bwezo baziri ezo ziba nsonga ziva ko mu America ewo mukuru Mike Tyson